Omugenyi omukulu Yoweri Kaguta Museveni amaze okutuuka ku mukolo gw'omukulu Matyansi Mpuuga Nsamba ogw'okusaba okwebaza Katonda okumutaasa obubbi bw'abadde akola era n'okwebaza Katonda mbu olw'okumuyisa mu ebyo byamuyisizzaamu. Omukolo guno guli mu bitundu eby'e Masaka era olunaku olwaleero bali Nnyendo mu kitovu eyo Matyansi Mpuuga Nsamba nga bwe mumanyi bw'alimbalimba abantu eyo gy'abadde atwala. Naye ffe tetumulinaako buzibu, Mpuuga kyakola kiyamba ye era kiri gy'ali. Naye nga baganda bange embeera bw'etyo bw'eri. Mwami Tebuhaburwa amaze okuba nga atuuka ku mukolo gwa mukwano gwe Matyansi Mpuuga Nsamba. Tubaagaliza omukolo omulungi naye nabyo bigenda kuggwa. Then bwe biggwa mugenda kuzzaako ki? Mugenda kuzzaako ki Mpuuga n'akabinja ke? Kale temulina kye mugamba bantu. Naye nga baganda bange, mikwano gyange, embeera bw'etyo bw'eri ku mukolo gwa Matyansi Mpuuga Nsamba. Tusaba Katonda ono abikkula atulage emitima gy'abantu emituufu era atulage abantu bano ki kye baagala era atubatutaase. Kankuwe ebiri ku mukolo. Bino byonna ebadde biringa ebbali ebikazeekaze mbu eriringa etandikiriza okuwona byonna n'abiyubula n'abiggyako. Muganda nga obulumi obwo buba bungi nnyo nga tebwenkana bulumi bwa bbali lyo badde olina. Naye oluvannyuma lw'obulumi obwo obungi kubeera kuwona. Ebbali lino lisobola okuba nga likuluma naye buli lw'olowooza ku bulumi bwa kamaka nsaafu engeri gye bagenda okudressingamu ekiwundu kino n'ogamba nti awaayi kangira ngumiikiza ne buno obulumi bwe bubwa kasa terinnuma nnyo lintujjatujjamuko katono ne lisirika ojja kuwangala n'eri ebbwa lituuke ekiseera afuuke kansa okakkane ng'okugulu bakutemyeko ng'ofuuse mulema eyali alina jasiti ebba obubwa. Kati eyo yembeera mwe tuli ng'abannayuganda nti ebitunyigiriza bingi ebituluma bingi naye waliwo kye tulowoozaako ne tulaba ng'ate kyo kiruma nnyo ne tugamba katugumire mweno embeera gye tulimu obaolyawo Katonda alitusaasira gye bigenda okuggwera ng'ekirwadde ekitulya kifuuse kansa nga tekikyawona muteeke waaga mpaka lwe tulisalawo ng'abannayuganda ne tumanya nti ekyo kye tutya ennyo kye tuteekeddwa okuyitamu okubeera nga tuwona embeera gye tulimu. Tulina kye tutya ennyo ng'abannayuganda tulina kye tukola ki? Kye tutya ennyo so ng'ekyo kye tutya ennyo ly'ekkubo lyokka we tulina okuyita okufuluma ekkomera mwe baatusibira mpaka nga tukkiriza okuyita mu bulumi obwo okusobola okuva mu bulumi muno bwe tulimu bwe tunaatya obulumi obwo bwe tutya ennyo mubumanyi bwe tutya ennyo lwaki tuleke bwe banaatuttira obwereere abasajja balina emmundu munnange bano abasajja batemutobazannyirako bano batadde abantu bwe tutaaveemu kutya bano basajja balina emmundu bwe tutaaveemu kugamba nti ate bano basajja batadde abantu bwe tutaaveemu kugamba nti simanyi bano abasajja batemubajja kutta munnange okufa kuba kumu ffenna tufa kyekimu nga bw'akutta naye asobola okufa nga bw'olumizibwa nga kkubi naye alumizibwa ng'omukubi tekiba kulima mbu ye talumizibwa tiyagansi wakuba abantu bulijjo naye bennyini ababalaga nosanga badduka emisinde babuna emiwabo banoonya amazzi babeere nabo banaaba mu maaso gwe mubalaba n'ebyambalo temulowooza nti ebyambalo eyo nti ddiba ddala eyo olugoyi naye ddiba inanga liryo ne peyini afunanga gy'ofuna naye ebbanga tunamala nga tutya nnyo kyekinaddirira singa tunaakola bwe tuti ekyo ekinaddirira kye tutya kyekitutuumidde mu busibe era kyekigenda ofuula ebbwa erituluma okufuuka kansa suubira nti kati mwena mwamaze okulaga nti sayini z'ebbwa okufuuka kansa zonna zimaze okweyoleka ani atannalaba nti ebbwa litukaaba essaawa eno saawa lyonna mu kifo ky'okuba nti liwona saawa yonna lifuuka kansa singa tuba tetwerwanyeeko ani atannalaba sayini eyo ani atannagiraba mugumiikiriza tulwane kansa batemeko obutemi magulu mwenna mukakasa nti tutidde nnyo obulumi bwekyo kye tulina okuyitamu okuwona ebbwa lino mpaka ng'abannayuganda embeera gye tulimu tukkiriza nti eringa ya mukazi ali olubuto omukazi yenna ng'ali lubuto alusitulira emyezi mwenda
nerumu menya, nerumu kola bichimu na asisema na alwala, na kola bichi. Paka, burutu koku furuma. Oluto urutu koku furuma, muganda wangi. Chone chetagisa chikole wani ufuruma. Oba zote nomo, luwini ufuruma. Oba atido kusindiko mwana alimeredwa, baja musara, barujimu. Ne wafa angabada sindika nafa, ilabu umaru kufela wa kusara, umana ilabu njetu wagena bazi kababili. Katiba nengi wala tuino kumanyo, chembela jetulimu, tuchituale ngomu kazi alioru buto. Chone chetagisa urubuto kufa munda, chetulino kola. Tetucha ina choice. Kuwango umwana ye miezi mwendajiweze, aino kuva mu lubuto. Kati chonea chetagi so kolewa, chonea chetagi so kolechi no, olubuto no, okuruji, umwana okufuru mamu lubuto, chetulino kola. Musa waganti, wadiruku luma uchake ndu tambula madale mirundi etano. Mungaza sifu na agatambula. Wadiruku luma uchia, jie, soko gendeo duke mwoto chizime chine mirundi esatu, choino kola. Esawe nunafaba na Uganda chetuliko, chilichimu, umusa utulino ogu. Bamuita hizi kisensi uba chagwa njisetamu. Biatu gamba, biebige ndo otuonya, okuwela ngomana alimu ruto, atuso kuzari watu mzara. Either by nacho, watu mzade noma, owa ngabatu saze usazi, ni mamutu jamu ruto. Nenga ya ino kolachi, aino furuma. Singaba na iwa na tetute kemweyo mbela ya mkaza alimu ruto. Netusigala mumbela ya mtu aina chiwundu mukasaba jachi sakoka ntio kumpisa kwa makansi kambele ne chiwundu change mugana kitu nzo kufana omwana mu lubuto aina tufunikanga wade tufudoma na ngamusanze wa mtu jamu kwataweza tuzikana ye chiche ndegeza tewaliwo muntu yenna bolinda kukulwanirira kuva mu buwambe na mumbela mijolimu it's you and you Oina kubera gwe era ngashitandikira ku gwe. Mumbera yokwenula tewali ogolinda kulwanirira taliyo. Kino kiba kikwata ku buli yenalaba ndi kimweta agiso okuva mumbera jalimu. Tewali gwolinda ndi ninda gundi. Bulijjo tubade tumanyi tibe tulinda ebajjo tutaso tujja mumbera nje tulimu twabazudde mwabazudde mwena mwabalabye tibade batuliamu buli sente nga batufula capital wawe batufula business. Mwalabye walujjo mukosase Nga bakunya ono musajja omukazi wangadya akulira Human Rights Commission bamukaza kaza bamubuuza ebibuuzo ate nga chairmani yali mu kumuwolereza Segona ate nga yawolereza wangadya ate yeekiiseewo okulemesa bali abaagala omubuuza ebibuuzo byabwe nga ate yefudda mu defendinga yefudda muwolereza naye nga ate chairmani wa Kosasi oba okitegeera okyasuubira ani agenda okutaasa ataliyo gw'olina okwetaasa Katonda wali ya tugabirira ne yatagabirira bakoze takugana nga kokkola kubanga ya kugabirira ntaja kusanda riziki waka nibine ebyokwetaasa tufe tulina okulembera mu okulaga obwetaavu eri Katonda tuli mu kwerwanako atuwa amaanyi n'obusobozi obuwangula mu kwerwanako kwaffe otherwise jekita nnatuuka kijja twali tugamba b'ebibiji juzi twali ku b'ennansana abeeka wempe nabo abasazeeko dda baagalawo Mwamba mwono zanti habari kasozi mwawonye chini kubali mbisenye Ekawampe bali kulusozi Habari wuna wabatani sebdo miranga Baga lao atengi ilaba jakutuwa lao Chiteje dechi ntuwecho Zimbabuli nde Mpaka natukiriza okita mbulumi obo okusobola okuva mu lulimi muno bwe tulimu bwe tunaatya obulumi obwo bwe tutya ennyo mumanyi bwe tutya ennyo lwaki bade abata tuleke bwe banatutira obwereere abasajja balina emmundu munnange bano abasajja batemuto bazannyirako bano batadde abantu bwe tutaaveemu kutya bano basajja balina emmundu bwe tutaaveemu gamba nti ate bano abasajja batadde abantu bwe tutaaveemu gamba nti simanyi bano abasajja batemu bajja kutta munnange okufa kuba kumu Fenya tufa chejimu. Ngabu wakuta na yasu uru ukufa. Ngabu uru mizi wanga kubi na yalu mizi wangu umukubi. Tichipa kulima mbujeta uru mizi wa. Tia gansi wako babatu ujona hibe njini hawa. Wala ganosa anga batu kemisinde. Babu nemi wawo wano nyama zibabiringa na uwa na mamasu. Gumbala wa nemi ambalo. Timuloza nchulu. Ewe ambalo yotidiba dala. Yurugoi. Na hibe diba inaangali liyo. Nepe ni hafuna anga jofuna.
Naye banga tunamalanga tutya nnyo. Kyekinaddirira singa tunakola bwe tuti. Ekyekinaddirira kye tutya kye kitutuumidde mu busibe. Era kye kigenda ofuula ebbwa erituluma okufuuka kansa. Suubira nti kati mwena mwamaze okulaga nti sayinize ebbwa okufuuka kansa zonna zimaze okweyoleka. Ani atanalaba nti ebbwa litukaaba essaawa eno. Sawa lona mu kifo ky'okuba nti liwona sawa nalifuuka kansa singa tuba tetwerwanyeeko. Ani atanalaba sayini eyo? Ani atanagiraba? Mugumiikiriza tulwale kansa batemeko obutemi magulu. Mwenna mukakasa nti tutidde nnyo obulumi bw'ekyo kye tulina okuyitamu okuwona ebbwa lino. Mpaka nga Abannayuganda embeera gye tulimu tukkiriza nti eringa ya mukazi ali olubuto. Omukazi yenna ng'ali lubuto alusitulira emyezi 9 ne lumumenya ne lumukola buli kimu n'asesema n'alwala n'akola biki n'akola biki paka bwe lutuuka okufuluma. Olubuto olutuuka okufuluma muganda wange kyonna ekyetaagisa kikolebwa ne lufuluma. Oba azadde ennoma luli lufuluma. Oba atidde okusindika omwana alemereddwa bajja mmusala balugimu. Ne bwafa ng'abadde asindika n'afa era bw'omala okufa era bakusala omwana ne bamugya twagenda baziika babiri. Kati Abannayuganda tulina okumanya nti embeera gye tulimu tukitwale ng'omukazi ali olubuto. Nti kyonna ekyetaagisa olubuto okuva munda kye tulina okukola. Tetukyalina choice kubanga omwana ye emyezi 9 giweze alina okuva mu lubuto. Kati kyonna ekyetaagisa okukolebwa kyonna kye batugamba nti tukole kino olubuto okuluggya omwana okufuluma mu lubuto kye tulina okukola. Omusawo bagamba nti wadde lukuluma lutyagenda otambula amadaala emirundi 5 omukazi asitwa n'agatambula. Wadde lukuluma lutya nti sooka ogende odduke muotole ekizimbe kino emirundi 3 ky'olina okukola. Essaawa eno naffe Abannayuganda kye tuliko kiri kimu. Omusawo tulina ogu bamuyita his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu byatugamba bye bigendo otuwonya okubeera ng'omwana ali mu lubuto atuuse okuzaalibwa tumuzaala either by nacho nga tumuzadde noma oba nga batusaze busazi ne bamutujja mu lubuto naye nga ye alina okukola ki alina okufuluma. Singa Abannayuganda tetwetekemu eyo mbeera ya mukazi ali lubuto ne tusigala mu mbeera ya muntu alina kiwundu mukasaba ajja kiyisaako nti okumpisako kamakansi kambere n'ekiwundu kyange mugana tetuyinza okufa n'omwana mu lubuto. Aye ne tufunika nga wadde tufudde omwana nga bamusanze ne bamutuggyamu kuba tebayinza tuziika naye. Ki kyentegeeza? Tewaliwo muntu yenna bw'olinda kukulwanirira kuva mu buwambe na mu mbeera mbi gy'olimu. It's for you. It's you and you. Olina kubeera ggwe era nga kitandikira ku ggwe. Mu mbeera y'okwenunula tewaliwo gw'olinda kukulwanirira taliiyo. Kino kiba kikwata ku buli yenna alaba nti kimwetaagisa okuva mu mbeera gy'alimu. Tewali gw'olinda nti nninda gundi. Bulijjo bwe tubadde tumanyi nti betulinda be bajja tutaasa otujja mu mbeera eyo gye tulimu twabazudde mwabazudde mwena mwabalabye tebadde batulyamu buli ssente nga batufuula capital waabwe batufuula bizinesi. Mwalabye wano jjo mukosase nga bakunya ono omusajja omukazi wangadya akulira Human Rights Commission bamukazakaza bamubuuza ebibuuzo ate nga kiramaani yali mu kumuwolereza Ssegona ate nga yawolereza wangadya ate yeyekiyisewo okulemesa bali abaagala omubuuza ebibuuzo byabwe nga ate yefudde amudifendinga yefudde amuwolereza naye nga ate yekyemaani wa Kosasi. Oba okitegeera okyasuubira ani agenda okutaasa ataliddu? Gw'olina okwetaasa. Katonda waali yatugabirira naye atagabirira bakoze takugaanangako kukola kubanga yakugabirira nti ajja kusanza risiki ewaka. Ne bino ebyokwetaasa tufe tulina okukulemberamu okulaga obwetaavu eri Katonda tuli mu kwerwanako atuwa amaanyi n'obusobozi obuwangula mu kwerwanako kwaffe. Otherwise gye kitannatuuka kijja. Twali tugamba b'ebibigi juzi twali ku b'ennansana ab'ekawempe nabo baabasazeeko dda baagalawo. Bwemba muluza nti abali kasozi mwawonye kiri kubali mbisenyi ekawempe bali ku lusozi abaliwo nabo batandise dda emiranga baagalawo ate ng'era bajja kutwalawo. Kitegedde ekintu ekyo? Nze mbabuulidde.
Tuli ku mukolo gwa Matian Simpuuga Nsamba ogw'okusaba ne Katonda nga bw'alaba abantu ne bw'atyo bwe yamulabikira. Tweyanziza nnyo Matian Simpuuga Nsamba bwe bali kweyanika n'effe tukuwonye.